Zewa Sir Manuel, mujeba de koje mu koze, muri mutya, kansuye muri bulungi. Oluvanyuma lwa Bebe Cool, ne family ye Gargamel n'abasigadde bonna okuwerekerako omugenzi Alan Masengere, gwe mbadde muyita shortcut. Munnange mwanatu, ebiseera bisinga bw'ofiirwa omuntu. Olumu wange ofiiriddwa, bwe bakungaana abantu okukungubagirako oguma. Era ebiseera ebisinga omuntu waba afudde mu kigendererwa ennyo, omulanga gubeerawo naye ogenda otuuka musawaayo olumenganga n'omufiirwa ali mu kuseka. Naye teri moment esinga kuluma muntu afiiriddwa munne nga kaseera one nga mmaze okumuteekayo omuntu awo olaba omulanga ku ntaana muganda wange n'abadde aseka asooka n'abivaako kubanga omuntu aba agenze. Two nga bakungu bagirako bagenze. Katugeze mukazi wa afudde ofwegadde olese mwandu. Abadde bakuuma kuuma wiiki eyo esooka bwe bagenda n'osigala mu nnyumba wekka bw'oti. N'otunulira munno w'abadde asula, w'abadde atuula nga taliiwo. Ne oba wamukyawa bw'obadde ng'okomawo n'akuvuma. Ovawa nga mutuufu tewa taliiwo. N'obifumiitirizaamu. Bebe Cool yembeera mwali. Aina ka message kawandikidde mwana mulenzi Alan mutabani we Alan Masengere barudde nnyo bonna n'akamuweereza obutuufu ng'akajja ku ntobo ya mutima alabika bwe yazzaawo n'asiriikirira mu bw'ati ewuwe kiwaatule n'atunatuna bw'ati nga mutuufu Alan takola ki taliwo n'amanya nti kati embeera egayegaye awoolira era ebiseera bisinga obanga yagala okumanya ekiri ku muntu ku mutima oyogeranga nnyo n'omuntu oyo ng'okuziika kuwedde nga n'abadde bakubagiza bagenzi lw'osobola okumanya ekituufu ekibeera omuntu ku mutima era omulanga omuntu gwawo kubanga abantu bamuleseewo nga okuziika kuwedde muganda wange togumanyi gubeera waawo nze nafiirawo ku brother wange emabegako eyo saakaaba naye nakuba omulanga nga amaze omuteekayo osaagana okusaagana kuba omulanga muganda wange twamuziika buli kimu ne kiggwa bonna ne bava ku ntaana ne ngisigalako nzekka naye ndyoka ntema omulanga kale Bebe Cool agambye nti I miss you my boy Alan shortcut your death has made me learn to love my people even more I'm proud of you and all the memories you left with me though your departure has left me weaker than I expected to ever this is what I've exactly told you. Omusajja agambye nti Alan onjigiriza okwagala abantu bange okugenda kukundese ndi yegeyege kunnafuwaziza nnyo n'okusinga bye nabadde nkirowooza disekisale kye mbagambye nti omuntu nga tebannamusamu ntaana oba okyali mugumu bamala omuteekayo n'abakungu bagane bagenda n'olwekwokuba omulanga guli bwennyini kati Bebe Cool wanalimuku awule ddala ekintu kimuli ku mutima amugambye nti mutuufu nnafuwadde onjigiriza okwagala abantu bange. Amaliza nga tugamba bw'ati nti my comfort is because I'm sure you with God ulini Katonda in a sparkling place looking down on us. I will keep praying for you till I join you my son. I love you and I'll always love you. Brief Lansa Rasta. Yana posting of fan wa Alani nga muto. Nebidala nga performing nga badibo na nebidala. Nabi wayo kushitimba. Bwatyo eno message evudde ku mutima. Iyo tiba message ya kusaga mugana wange. So Bebe Cool, omukama akugumye na mwenda bali hao. Gagame family, may God uplift you. Abagumye, and thank you byomukoledde. Byowe bali byomukoledde munange for the time you've stayed. Yeah.